Abaaye, nga nsanyusa obbalaba. Tunakulaba ensanyuka. Muli mutya? Yetuli, oli? Wuu! Era dde bassebo. Mama Bright. Muli mutya? Gyetuli, ssebo. Muli mutya? Gyetuli. Wuu! Batugamba Ye ssebo. Enkoko ofumba namba. Walwala ekkira vi. Ye ssebo. Ah, era we musangidde naakatandika okusuuka. Omukulu. Enkoko ofumba namba, ndaba yeereta mu sepiki. Ye ssebo. Ngira, ah. Ye ssebo. Obonyobonya omwaka guno, walwala ekkira vi n'olemera mu kasanvu. Omusajja yalagawa? Wangi. Enkoko ogitta. Yawedde. Bannaye, Oba efu efu. Naawe enkoko ogitta, bannaawe. Eh, eh. Ono ng'akuze. Alina okukula. Si ye muwala mutabani wa Kikomeko? Ii, mwenna mukuze. Komeko maama we yamugaba, yamugjayo mbu bamuzaala wa gundi. Muva Kampala? Wa Padema. Ne bano byola abamawaalo ogwotana. Muva Kampala? Nedda. Eh. Amatugga. Ii, temwinako emutwetikiddeyo yadde? Yalese earphone. Tulina earphones. Bluetooth. Tulina, tuze ne nude pics za gundi. Ah, mpulira. Desire. Naffe tuli kuno, abantu bafudde. And Ah, juzi ono Sowedi yafiiridde omwana, ate wano wammanga Sowedi yali awakisa Zaituni, eh? Eyali Hey! awakisa. Baganga Swedi omuwakisa. Sowedi. Mutuukeko wammanga awo. Omuwakisa. Mutuukeko wammanga awo, tujja kulaba. Tata abaana wuno akomyewo kati. Eh. Ate kati ebyomukyalo muyingire bulungi. Era tugenda kuyiiya. Mutufumbire tujje. Naye Maama Brighton bajja kusiyaga olunaku lwonna. Simanya wali omitinzeko senga senga sebbanga. Wanje owaye, tusanze okulaba. Kale. Eh. Ate bano nga bava Bulaaya. Eh, abo batabani ba Sowedi. Eh, banyiridde abo, babadde mu kibuga. N'ekyo Babadde mu kiwala kibuga kye. abo, naye tebalina ke bavaako abo. N'ekyo kiwala kye. Eh, kiwala kyekyo ekiri emabega. Kyafumbirwa. Eh, bonna bwe bati era. Eh, Baaba. nga nsanyusa okulaba. Oli otya? Gyendi. Obulamu? Bwe butyo. Naffe tuli eno mu kyalo tuyiiya, munnange. Eh. Naye otusuuliridde nnyo. Ah, just lwakuba nti emirimu gigenda ne gikwatamu n'ogamba nti oba owayi tuba tugenda kufumba kireeta kitugenda. Eh, leeta amazzi, mukwano. Oh, oh. Ooh, weebale mukwano. Owaaye. Owange. Ah, bagamba ki eyo? Batyo. Batusinga ki? Musana. Eh? Kasana. Kasana. Ate ki ekyo, owange? Ngenda kufumba makuloni. Ente ate kati mutambulirako ntambulira. Owaaye, ononyenze kale abo.